Take responsibility to make your life happen. Mbalamusizza banyabo ne bassebo okusingira ddala gwe munnayuganda ndaba yonna gy'oli. Ebigambo bino byayogerwa president w'eggwanga lino Uganda edde nnyo omanye ebirwawo byerabirwa. Yeyina obugenyi bwe yali akyaddeko bwe yafuna omukisa okwogerako eri abaaliwo. Yeyogera ebigambo bino wammanga. Dear Mr. Queen, OHT wa mwami Queen, thank you for cooking me. Webale kumfumbira. When you come to Uganda, bonajja mu Uganda, we shall revenge. Tujja kola kyekimu. We have even made a lot of growth. Tukoze nkulaakulana nyingi there in Uganda. Monsia fe Uganda. We have even built a bus park of airplanes. Tuzimbye nekisawe kyennyonyi there in Kotido. Edimu Kotido. Where they will come, wezinajja, drink petrol, zinywa mafuta, and fly away. Zibuke. Bwenzijukira ebigambo ebyo, kimpa amaanyi nti nange Semwezi Robert Masaka nyine ettaffaali dye nsobola okuteeka ku ggwanga Uganda. Ntwala omukisa guno okulangirira nti 2026 ngenda kwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda. Ensonga ze nnyina okuttaanya nnyingi. Oyo yenna yenna ayagala okumanya omulamu gwe ngenda otambulirako, togaana essimu eyo eri wansi, osobola okugikubako, nja kuba nnyanja ensonga. Njogera eri ggwe munnayuganda yonna gy'oli andaba.